mawurire simarungi nyo agaliwo bampita god father katekeko shera bulungi nyo muganda wange mawurire simarungi nga gatuje namuturo oluvanyuma lwokugafuna waliwo muzany ogugenda mmas waliwo omuzanyo ogugenda mumaso katekekoshea bampita god father buterevu gavumenti eina omuzanyo gweyagara okubera nga ezanya esawa yonna okuva kati bagala okubeera nga baragira emikutu gyebyempuliziganya gyonna mu uganda okujuwa oda okugisensaringa okugisasura omutitimbe gwensimbi nokujidumira obutabawo kida mukubeerawo kyonna nga kitekebwa kumukutu gwempuliziganya gwonna ngakikwataku cyagulanyi obutaddamu kubeera nga bateeka ekintu kyonna ekikwata ku kyagulanyi ku mukutu gwempuliziganya bwe bamala awo basensaringa e mediya zonna nga bamaze okuzisensaringa bagenda kukutulako eintaneti okutuusa mpaka nga purezidenti museveni alayidde ekitegeeza bagenda tekawo divide ndlulu polisi ngaomuntu olina kumanya guli erisukka wawooli buli muntu yena naawulirwa nga aina kiyayogedde ku cyagulanyikura dio bagenda muno neewuwe ngaali teri isingaerigyegenda kumanya oluvanyuma bagenda kutwala copa ewuwe ekiro bamugjayo bamutwale mukifo ekyekusifu ekitamanyiddwa bamukumira eyo nga security force olunaamuteka eyo nga security force nga teriyamanyiwa waali mpuliriza muganda wange shiyalinga infomationnetambule tenbowagenakuam timmuganda yemina kubana mbas yolimabegawkupikanauganda kuelanabekalakasa nga mbas yo yeyamerica eaala amantiyemkwesra yemuina nawebagamba esi jukira nti meyegnakbasobolakutukakumanyacitufu ciliwo no media station is going to be allowed to cover this information and this story tambuza vidio tambuza vidioeno bambita godfather buterevu